wamu n'omugenyi eyakuwerekeddeko okuva ekiboga era nga mukulu wa Twale. Minisita wange w'abavubuka ku disitulikiti n'owa byamawulire wamu n'aba security, ssebo imaamu omukulu n'olukiiko lwonna lw'okola nalwo emirimu ne bayimaamu bonna ab'ekitundu kino n'emirirwano, bakiyamaani b'emizikiti, batrejara, abaami n'abakyala ba amira, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okusookera ddala neebaza Katonda w'ekitiibwa oyo andeese okusaalira wano eswala. Olugendo luno mmaze omwezi mulamba nga ndupulaninga okujja okusaalako nammwe. Era Sheikh Sharawi ankyaliako mu woofiisi, namugaa Sheikh Sharawi njagala kujja kusaalirako busawuli. N'ayitaba ne mugamba, ssebo nkugambe njagala kujja kusaalirako busawuli. N'agamba, Sheikh ogamba ebusawuli ewange? Ne mugamba, ngamba ebusawuli ewuwo. Ne mugamba, wentunulya kalenda yange ejjuma eno nabadde nina okugisaalira Namugongo eyo nga naye mufutima emirimu mufuti gye yantumye. Ne mugamba naye njala kujja kusaalirayo nga bukyali, saagala kutuusa mu mwezi guli eri kubanga emirimu giyinza okuba emingi. Nangaaseka nkusaba onnyongeremukko mu maaso, sinnaba kweteekateeka. Ne mugamba, Sheikh Sharawi, nze sijjayo kulya bitole bya mmere okulekawo nga nti tewali kifo we nnaasaalira n'abasiraamu b'osaala nabo tubaliiyo. Nanga mukama wange gye bali, ne mugamba nzijja nga 29 okusaalira ebusawuli. Naye alhamdulillah Katonda mulungi, ensonga eno agikkiriza n'esobola okutuukirira. Allah n'aba nga nnonze okuba mu bantu ababeetabako olwaleero okusaalako nammwe ejjuma ey'ekitiibwa mu mwezi ogwazaalibwamu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twakula tuwulira busawuli, era busawuli eno waliyo omusajja omukulu eyakolanga obwa Imam Sheikh Ayub, Allahumma ghafir lahu warhamhu wasukunahu fil janna. Simanyi bwe bamuziika oba kumpi wano, naaliiseewo ne muwa ku salaamu, we tunaaba tuvudde wano. Ekyokubiri, yavuganga kapiki ka kamyufu, era nga kapiki ako we tukalabye tugamba kapiki k'ebusawuli ak'omuwalimu Ayubu ow'ebusawuli. Ekifo kino ne nkula nga ndi mwana muto nga kindi mutu enkiwulira kivuga. Naye bwe mmala okugenda e Madina ne nsoma ne nkomawo, mufti nannonda okuba omuweereza, okutwala omuweereza we mu ofiisi ye, n'ankwasa abasirambe wakisoba kulembera ku basajja be nasinga okulaba ennyo nga muli mutima, neebuuza embeera gye bakoleramu obusiraamu n'obwagazi bwe balina obusiraamu. Bwe twatuulanga mu nkiiko nga ndaba Sheikh Sharawi ono muntu wa njawulo ku bawalimu abawalimu ababanga bazze ogyeko abakulu banga bamatwali, naye mubawalimu bayimaamu, nga mulaba musajja ayagala nnyo nga mumalirivu mu kukwata ebiseera, bw'abazze awandiika nnyo buli ke boogeddeko, era senga omutuma ensonga ajja kugenda agikole akomewo nga akoze kye wamutumye okukola. Ne mwagala ne ntandika omwagala naye saamugamba, era erinnya lye ne ndikwata nnyo Sheikh Sharawi, kubanga n'omukulu w'ettwala ono yamwogerangako nnyo. Tuzze tubeerawo ne Sheikh Sharawi mulaba mu nkikuŋŋaana zonna, naye tava ku woofiisi yange, naye nga buli w'abazze ku woofiisi eitho omukulu w'ettwale ng'aba yamutumye gende wa kadhi ku nsonga eno, olumu najja kubanga ku woofiisi ewange ennaku zino abantu babeerawo bangi, era kiyinza okutwaliramu ennaku nga tonnantuukako kundaba. Sigamba nti oba ki oba ki, naye olw'obuvunaanyizibwa ti disitulikiti nnene n'abantu bangi, naye nga atuula paka ku magaribi. Ne mugamba, Sheikh Sharawi ogamba ki? Kubanga oba mu bwabweru mba nkulaba ku kamera, nanga muno wedda ntudde wano ne mbadde njagala kuwa ku salaamu, ekyakikoledde ebbanga eriwera. Ne mugamba, byoba ky'obadde ogamba nti kyemaddenga mukama wange nga talina kyagambye nti nsaba kino oba nsaba kino. Ne mugamba asome dduwa, n'asome dduwa n'agenda. Naye ekiseera bwe kyatambula kawe mabega mbanga sikyamulaba, ne mbuuza mukulu w'ettwale, Sheikh Sharawi nga takyalabika?
nanga Sheikh Sharaw yafuna ebizibu akagali kamukuba ekigwo era abadde mu ddwaliro oba yawinako n'ebiwundu wano bwe watyo ne mugamba kale mutima gwange we nali neŋŋamu Allah tunulira omuddu ono kubanga ayagala nnyo obusiraamu bwe kakati mandi yawo juzi ng'akomyo mu ofiisi nagamba kadhi njagala ngabu yasoko kukinsaba ngangajalo jye nkyalireko gyolabe enteekateeka zonna ndi mukuteekateeka n'omuziki twazimbye omuzikiti era abantu abasiraamu bagumu nnyo benyamivu nnyo bamalirivu okulaba nga batwala eddiini yaabwe mumaaso kuba tubadde tulina ekizibu nga tetulina muzikiti kademuga Sheikh Sharaw bwe yajja oluvannyuma lwakagali omukuba ekigo nga mbadde simulaba naŋŋamba munnange ne mubuza obadde wa naŋŋamba munne akagaali kankuba ekigwo era mbadde eyo nga ndi ku biwundu nga banzijanjaba yajja tebinnakala bulungi naye alhamdulillah kati kateredde era nazzeemu emirimu gyange mutima n'empuli yange ensonga eyo enkutteko bwe tuba abakulembeze ebiseera ebisinga omuntu ayagala nnyo buli omu ajje waali akugambe ensonga ye ogikoleko essaawa eyo n'ekitasoboka kubanga abantu babeere y'omuntu amanyi nti omukulembeze y'alina buli kyenjagala naye tetubirina Allah atuwa buwi naffe n'alondamu kino nakozesa kino nakozesa kiri Sheikh Sharaw yangamba ebigambo ebyo ne musibula mutima muli n'esigala ng'ekigambo ekyo kidda buli wemantama musajja ono nga mu kifaananyi nkuba ekifaananyi ne mulaba ng'ali kagaali ke naye omusajja ono mukozi wa ddaawa ali kagaali kamukubye ekigwo tavudde ku busiraamu asigadde akyakola eddiini ye nga kisira kinzirira waayitawo ebbanga ne ŋŋamba omuyambi wange nti mpitira Sheikh Sharaw n'amuyita ne mugamba Sheikh Sharaw ŋŋenda kujja nga ennaku z'omwezi 29 nsaalire eyo ekyokubiri nze mmanyi naye ŋŋenda kujja abasiraamu bategeeze naye bwe twali tunyumyamu mu mboozi nga sinnamusiibula n'aŋŋamba Sheikh obusiraamu mbukole nkoze obusiraamu bwange okusukka myaka 2 naye mu bigambo byange ng'era ripooti wagisomye ekisinga okumbonyaabonya kubanga obusiraamu buweereza sinnakowa n'aŋŋamba kadhi nkyali mumalirivu okuweereza obusiraamu naye mpulira nkosebwa okulaba nga entambula eno akagaali katandise okunkuba ebigwo olumu ŋŋenda n'okutuuka okusaala ewe ŋŋenda okusaala ng'ekkanzu etobye naye Allah wansaba nkolere enteekateeka nfune entambula nkyayagala okukola obusiraamu ne mugamba Sheikh Sharaw katonda gw'ogamba awulira era ebigambo abiwulidde n'agenda nina emikwano mingi mu nsi yonna era njogerezeganya n'abantu buli kanaku abasukka 15 buli kanaku mu meseji ku ssimu nze nebaka obudde saawa ziri nebaka wakati w'essaawa 7 n'8 sisobola kwebaka nti tezinawera saawa 8 oba 7 7 oba 8 naye mba mukuddamu meseji kubanga abantu abamu betwogera nabo ewaabwe obudde bwa njawulo eno ba bumisana eri nga beebase mba nnyumyako n'omukyalo omu ne njogerako n'emikwano gye namufunye namukwano gwe Sheikh akoze obusiraamu naye ayagala ntambula njogera kale inshaallah inshaallah kakati omukyalo oyo tulina bizinensi gye tulina naye naye twogeramu ne mugamba namukwano gwe Sheikh Sharaw akoze obusiraamu ebbanga myaka 2+ ng'ali ku buweereza naye entambula emusumbuwa olina kirowoozo ki ku nsonga eyo naŋŋamba Sheikh Sharaw Sheikh nanga Sheikh busiraamu ng'abuweereza ne mugamba Sheikh amaze emyaka 2+ ng'obulamu bwe bwonna aweereza busiraamu naŋŋamba kiki ekyetaagisa olowooza kye tusobola okukola ne mugamba Sheikh Sharaw twadde twogera yaŋŋambye ayagala pikipiki naŋŋamba pikipiki motoka kiki ekiyinza okusinga gyali ne mugamba yali etaaze yaŋŋambye pikipiki kubanga si kye waŋŋamba omukyala naŋŋamba kale insha allah Sheikh mwagalamu ekigambo kimu bw'anakkiriza kikola ndiredde pikipiki kangiweereze ogimutwalire era naŋŋamba Sheikh Sharaw mugambe pikipiki eno tugiguze mujja giraba ekiseera kyakyo wekinaba kituuse Allahu akbar la ilaha illa
naye ekigenderwa mu jjo twagala pikipiki emuyambe mu kukola mirimu gya busiraamu. Tetwagala pikipiki efuuke ekikemo kumwerabiza kukola mirimu gya busiraamu. Namugamba amaana nanga amaana gye tukoze mugambe sheikhe twagala ayongere mu maanyi mu kukola emirimu gy'obusiraamu atuuke n'owabadde tasobola kutuuka. Era buli waba avuga piki eno ng'ali mu kutambula okugenda gy'agenda okukola emirimu gy'obusiraamu atuteekeko mu dduwa atambule ng'atusabira ku dduwa. Kibantumye okugamba. Ekyokubiri kituzzaayo ku Katonda kye yatugamba nti wa alaniyatukum turuzakun. Enniya ze mubeera nazo mu bulamu bwammwe kwengenda okusinziira okubagabira. Abasiraamu muyige okwekkiririzaamu. Muyige okwekkiririzaamu. Temwenyuma. Ate mubeere n'obwesigwa eri Katonda wammwe kubanga mugagga wa kitiibwa awulira era ayina buli kyonna kye tusobola okwagala mu nsi muno. Sheikh Sharawi mu mutima gwe ne mu birowoozo bye yeegomba mu nsi agamba senga nfuna entambula n'ekaba kakadde n'esobola okukola da'wa fasamia Allah Allah n'awulira ekigambo Sheikh Sharawi kyagambye fa ajaba Allah n'akiddamu n'akyanukula mu kaseera kennyini. Wallahi ni wali sabi moto ka Sheikh Sharawi Allah yalikwa akaseera kawayogeramu ekigambo akaseera kawayogeramu ekigambo nga tutudde mu office laalla osange Allah yali aguddewo eggulu nga ali awo akkiriza buli kigambo kyonna ekisabwa naye Allah wamusaba piki ate n'omusaba ka piki akakadde naye Allah yakuwadde piki ate nga mpya. Bwetubadde tujjo gireeta abavubuka abanga banyambako ne mbagamba ndiwabaumwagamba nanga she piki tetugitaka kumuruka bagivuge tewali tabu mugende tubasange ne mbagamba eno piki amaana sijagala kugivuga kubanga bagimpadde jukwasa nnyiniyo saagala etambule etebanka ne mayiro zaayo nti she bagivuze bagimutwalira njala kibeere nga njimukwasa nnyiniyo nga eri ku zero mayiro ejinga tetambudde. Allahu akbar. Kino kyakulabirako eri Sheikh Sharawi n'eri ffeffe n'abasigadde. Bwe tugenda tusoma ebyafaayo bitulaga nti waliwo ebintu miraku kye bayita miracles ebyamagero bya Katonda bikyali mu nsi muno. Kakati njawotunde Sheikh Sharawi kuba Sheikh Sharawi bwe ebbanga ly'amaze nga aweereza obusiraamu. Nammwe kennyini nga mukimanyi nti akagaali kamukuba ebigwo kumwana eyali alowoozaga nti musajja ono nja mugulira piki kuba tudde wano teri akirowooza naye nga mwe mumwagala gy' abasaaze naye olw'okuba nti Allah gw'okolera mwesigwa ate awulira ate akimanyi ye bboosi wo ate asiima n'aga Sheikh Sharawi kyayagala kitereeza emirimu gye nkimuwadde kitegeeza ekigambo ekiri mu lipooti nti abantu be tukolera tebasiima ekyo kijjeemu kisangulemu era jala leero kisazeemu kubanga si be bakamaabo era gwe si bookolera era bo tebalina kusiima. Abange bw'obanga olina omulimu nga bboosi woyo yagukuwa kikwetaagisa okutunuya bano bookola nabo nti lwaki tebasiimye kye nkoze kino omukama wo aba amaze okusiima bboosi wo aba amaze okusiima omulimu ki ekisigadde kitegeeza nti ogenda kweyongera amadaala ogenda kufuuka wa kitiibwa ogenda kusituka. Sheikh Sharawi Allah leero akulaze nti emirimu gyagisiima. Abakubanga tagisiima wano tetwalizeewo. Abakubanga tagisiima ekigambo kino ekyentambula teyali kimaliriza naye Allah okulaga nti emirimu gyo ngisiima era abantu baveeko tubatunuulira tunuulira Allah kino kikulaga nti onywere ogumire oyongere okulabanga fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana innahu tawwabu rahima. Ekyo kibeere ekyokulabirako eri Sheikh Sharawi naffe ffenna abasigadde gye tuli tubagamba emitima gyaffe tugigatte tuweereze obusiraamu. Ebiseera ebisinga ebyemabega byonna tulina abantu abaatubuzaabuza ne bababuzaabuza ne baleeta ennyumba n'enjawukana mu busiraamu nga bazireeseemu olw'ebigendererwa byabwe nga bo bye baagala okutuukako
kubanga oli amanyi obusiraamu bwawukana afuna ekifo. Oli amanyi obusiraamu bwawukana abeerawo. Era abantu beerayimbise mu mbeera eyo nnyingi olw'okwagala ebifo n'okubala nti balina we batuula we baggumira olw'enjawukana y'obusiraamu. Ne bayimiriranga ku bituuti buli kaseera nga babalimbalimba nga babamatiza obakuumira mu njawukana basobole obba okusigala nga we bali naye nga mwe mubonaabona. Njagala tuvemu enjawukana tufuuke abantu kimu. Tumanye Katonda yatugamba nti wa atasimu bihabdillahi jami'an. Mwenna muwekwate ku mugumbwa gwa Katonda munywerereko temwawukananga. Allah akolimira abantu abayawula obusiraamu. Allah abonereza abantu abayawula obusiraamu. Allah abonyebonye abantu aba balwanira okulaba nga bayawulamu obusiraamu. Kaakati abantu beeno ddala ebusawuli obawulamu bagamba ki? Tunuulya omuzikiti gwe mulina. Olwaleero mmwe mwetaaga byakuwulira nti tuli gundi tuli gundi kye mwetaaga essaawa zino. Njalo babuzo olwaleero gamba nti ffe tuli beegundi tuli beegundi. Kiki ekigatta ku muzikiti ogwo? Kiki ekigatta ku kifo kino? Olw'okuleka okugamba nti abasiraamu tubeere kimu. Tukwate ebintu ebitutwala mu maaso. Ne wakyaliyo abantu abali awo ng'ojja mmusanga akwate atandika okuvumirira gundi avume gundi avume gundi avume gundi kulwanga yamanyi buli wayogera ebyo asigala waali nga mukimanyi nti gundi waali. Naye abantu abo Allah abatutaase abeerenga abatujjira mu ddiini yaffe ey'obusiraamu kubanga bikemu binene. Babi nnyo n'okusinga abatannaba kusiramuka kubanga bannanfuusi abalwana okusuula eddiini ya Allah. Si bantu balungi abalina kye bazimba ku ddiini ya Allah. Nyimiridde wano nga omukulembeze wammwe ng'abasiraamu bewakiso nga mbagamba nti ke kaseera olwaleero abasiraamu ffenna ffeera tumanye nti Katonda atwagazza kulaba nga tubeera mu kimu mu kwagalana tubeere nga tusobola okufuna enkulaakulana ezitutwala mu maaso. Bwe tunaaba tukoze ekyo tugenda kuba bantu ba kitiibwa, bantu ba bbeeyi, bantu ba maanyi era bingi bye tujja okusobola okutuukako. Ensonga y'omuzikiti mugiŋŋambye ngiwulidde, ebikolebwa ku disitulikiti bingi bye tutasobola kwogera kumalayo. Naye tulinayo dipatimenti y'abawalimu, ye dipatimenti ya daawa etambula bulungi egenderamu egyo gyonna emizikiti. Tulinawo dipatimenti y'abakyala, pulogulaamu ne pulojekiti ezitambula ez'abakyala nazo zitambula. Tulinayo abaana n'abaana amasomero gyegali era abaana bali mu kusoma. Tulinayo enkulaakulana y'abavubuka. Kaakati twatandise minisita yatuyise ow'e Kampala omulundi guno yatandise n'otuwa yatugee buli mwezi agenda kutuwa buli mwezi ajja tuwanga enkoko 1,200 era baatandikidde ku nkoko 1,200 naye olw'okuba yatwala Kampala n'emirirwano n'awaako bali ab'e Kampala naffe ne tufuna enkoko 6 yentandikwa. Kati bye twagala ebirowoozo okulaba nga tulina ebirowoozo ebitugattako ebitutwala mu maaso. Obutatwala kadde kangi wano omuzikiti guno njagala insha Allah ffenna twongeremu amaanyi. Njagala mukube bulooka zino bwe muzimala ozikuba n'ozookya zinkwase tuzimbe wano omuzikiti. Naye muŋŋamba nti bulooka zino tuzimalirize enkya nja kujja ebisigadde mu bindekere. Bulooka muzikube ziwere omuzikiti sayizi omuzikiti gye mwagala ne bye mwagala ku muzikiti kasita mubimaliriza nga mumpita insha Allah nja kujja omuzikiti nguzimbe ngumalirize ngubakwase mu butongole. Kitegeeza mwongeremu amaanyi okuba bulooka. Ebisigadde ebyo ebitambula bingi naye akadde tekatumala n'embeera y'obudde mugiraba bwefaanana. Tubagamba nti kati obusiraamu bwakuze obusiraamu butambula. Ekisembyeyo olwaleero pulezidenti w'eggwanga yatukyalidde mu disitulikiti ekyo mwali mukirabyewa. Ne bakwata emmotoka eyo ne bagyetwetikkira ne bagikwasa district card era emmotoka yavudde mu state house nga kirabo pulezidenti Museveni akiwadde obusiraamu bwe wakiso. Ekyokubiri twaguddewo eddwaliro minisita n'ajja n'aliggulawo era n'akwata ebyuma by'eddwaliro biri byonna ebyetaagisa ne babituwa. Eddwaliro kati weeriri liri mu kujjanjaba bantu likola ku bulwadde obwa buli kika. Mukufuna akadde mugende mu ddwaliro babakebereko puresha, sukaali, mwebuuze ku basawo biki ebyetaagisa obulamu bwammwe bufaanana butya. Abakyala okuzaala ogenda n'ozaala n'omala okuzaala ne bakuteeka mu ambulensi ne bakuvuga n'oddayo ewaka ne bakuzaayo ewaka. Kaakati bye mugenda bijja wa? Pulojekiti ezo zonna ezize lwa bulungi lwammwe mubyagale mubiwagire mubikuume
mujja kubeera abantu abagenda okwesiima kuno ku nsi ne ku nkomerero. Wakiso twagala ebere disitulikiti ekulembera mu disitulikiti zonna eza Uganda mu nkulaakulana. Amasomero gye gali mutwala abaana basome ku Madina Tumunawara. Bw'ogenda ne Shesharawi nga yagotambudde naye yakulembedde oba omukulu w'ettwale bajja kulaba mu ndaba ey'enjawulo. Abaana batwale basome eddiini. Aga amasomero si sente za si business za kujjamu sente wawula ga kulabanga gasitula ekitiibwa kya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ne sekendwe twagitaddewo abatasobola kusomesa baana ku biraali ku Emirates omwana asomola okusoma awo ate nga asomera ku level yemu eyali somedde ku biraali oba ku Emirates. Kakati kiki kye mutwagaza ekirala? Kituwagala kigambo kimu kye tubasaba mukuume ebintu ebyo mubyagale mubiwagire mubirwanirire mumanye nti ge maanyi gammwe ng'abasiraamu kye kitiibwa kyammwe kye kigendo batwala mu maaso. Abantu bonna abajja gye muli nga babalimbalimba nti mwawule obusiraamu ffe tuli beegundi ffe tuli beegundi ffe tuli beegundi abantu abalina ebigendererwa byabwe si bya busiraamu mubeewale era temubasemberera era mubasosole era mubajte gavumenti muli bantu babi nnyo kubanga enjawukana muzibaddemu ebbanga kiki zireese mu disitulikiti lino oba mu kifo kino. Mumbuulire nti waliyo omugundu mukulu yayimuka n'aveeyo n'atuletera ka boda boda oba n'atuletera olukumi lwa bulooka ne tuzimba toyireti wabula okuleka omuli okuumirawo abantu be nti mubeeraawo naawe n'otwala nga nze ndi weegundi naye nga n'egyogamba egundi tebakumanyi. Bigambo mbikomezaawo njala mukkirize tugende ku mulimu gwennyini ogwatuleese tubeere nga tukwasa picha eyo imaamu wammwe mu butongole era nga tugenda kutandikira okumukwasa kadi yayo kubanga bayinza okugamba baleese wano piki ate Shesharawi yavuddewo ekiro ne baginona kyabadde bakiyita nnaku zino kiwani eno ye kadi ya piki. Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu. Shesharawi nkwasa ekadi eno nga kye kiwandiika ekikakasako obwannannyini bwa piki. Piki tugikuwadde kuweereza busiraamu. Piki tugikuwadde kuweereza busiraamu. Ate piki tugiwadde ggwe yiyo. Alhamdulillah. Basiraamu kitegeere bulungi kubanga kakati enkya saagala kireete fitina ali muteketeke okujja piki eyo. Saagala mulete kireete fitina nti kakati Shesharawi baamuwadde piki. Tumugobye ku bwayimamu piki yaffe gituwe piki njikwasiza ye era kimu mu byobusika bwe ekyobugagga kye okitegedde okuleka ng'asenga akeera ku makya n'ava mu busiraamu awo tujjamu ga piki yaffe gize maana ya busiraamu Allah akitutaase naye nga piki se butugikwasiza era neno kadi kyekiwandiika ekikakasa nti eki ekwasiddwa yo mu butongole. Kati nja kusaba ndowooza tugenda kudda wali mpola tufune n'abavubuka abalina ku maanyi batuyambeko abakyala twetaaga mukuba ettakibiri ennene n'abaami takibiri ennene tukakasize ddala nti biidhinillahi taala ensonga eno mujaaniriza era mugisiimye bulungi inshaallah taala. Ali twetaaga okusembeza kemuruka maaso aluwa jajja w'ennyonyi jangu osemeze kemuruka eno maaso katono eno Allah
Esharawi jangu wano. Aba budget tude wano aba tude saidi za wano. Yambala kweze zidi ya wano. Mkule tuwale, lete bukse. Sambeleke da mkabwe tutu wano. Takibir! Allahu Akbar! To decide is over. Takibir Allahu Akbar. Yafuna ekizibu nti yagwa ku accident akagundi omutwe gwasoka okufuna ekizibu kama kusumulwako kale munatuyambako bwe yagwa ku accident omutwe gwasoka okufuna ekizibu kati njagadde asoke mu element nga sidamu kuwasa pikipiki amanyeti kakati bwe mba ngenda kutambula nsi kumutwe nsosa akochi Sharawi, bogenda kutambula. Bismillah. Atujjako, tujje kusilamu babujjako. Atera kuliko yini. Osoka kunyweza mutwe. Takbir! Allahu Akbar! Osoka kusiba mutwe negunywera bulungi takibir Allahu Akbar Rashi Sharawi sebo tichino jiraba soko tekadi tukolisubuni bulungi eno yekusokera ddala banene yino kadye kakasan sheshara piche mweredwa abantu ebisere bisinga bamuwani bamalogena ne bajinona bagambe baadde bakola ki etu kakasan tino piche sibo iyo alhamdulillah rabbil alamin tujikwasiza mutongole takbir Allahu Akbar La abadde atambula natuma mmanyidde ku kanzu myufu kasola be kanzu myufu kumanyoshe Sharawi naye abavuga emmotoka tebazimanyi kanzu myufu ekirobo obadde ogenze mu ddawa kati olina okuteekako ejaketi eno kubanga buli akuba amataala amanyi oyo gwenda ba Sheikh Sharawi yabantu bakutegeerere ku jaketi eno sebo mara kusiba jacket yono bulungi ngakumba tiyo mazo kujinyweza Amina.
ربنا رؤوف آمين يا رب آمين آمين يا رب آمين ربنا غني آمين يا رب آمين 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 يا رب آمين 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 يا رب آمين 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 يا رب آمين سلامين الله أكبر بشارعوا يسوع كواسا بيتينو Tongo nenga sina jukwasa yabino mbikuyigirize okusokera dala pichi impya ibintu kavea numberless ekyo kubiri eriko namba 2 era ne ku card kweze ziliko ekyo kusatu elina radio Allahu akbar oja kutambulanga ouliza kutadde mu Qurani yo oba ouliza voice wapalo ekyo kusatu bichene ine bijisiba ina alarm bogo parking ze bogenda kusaza omalo ji parkinga golokinga nasa ngo omuntu ajja picheno naji kwacha ko najizanyira ko eje kule nduru emukule nduru dami twali waya galo kuza nyira ko kitegede ekigambe ekirala picheno sebo jolaba osobola ojiga amanti tandika bismillah kasoso ma bismillah nge tandika no noga bismillah Picheno kwasidwa okole mirimu gyobusiramu. Picheno kwasidwa okole mirimu gyobusiramu. Picheno kwasidwa okwereza obusiramu. Picheno kwasidwa nga kirabo kivudde eri Beloved Sister Maimuna, Sheikh Haitham, Sophia and Abu Bakar. They send you this as a donation. And they want you to remember them in your prayer. Whenever you are moving, whenever you are making dua, pray for them, put them in prayer, inshallah. Bakusabi wa basabile mudua. Biidhinillahi ta'ala Allah ajikuwemu emikisa. Allah akutase bizuvyo nebi alijibaddemu. Akuwesanyu ne mirembe. Atajifule ensonga egendo okwongera obuweereza bwo n'okunyweza. Biidhinillahi ta'ala. Allahumma bi'izzatika wa kudratika wa rahmatika wa fadlika wa karamatika kuta wa kauluka hakku.
إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. اللهم بارك هذا اللهم بارك هذا دراجة النارية فجعل مبارك عبدك شيخ شراوي فانزل عليه الستار والحفاظ والتوفيق فجعل السبب لزيادة في إيمانه وخدمته للإسلام واجعل القبور لكل من شارك في أمور الخير برحمتك وفضلك وكرمتك إنك على كل شيء قدير. يا الله يسونين وجكريزي بيشين وجسيمي جتك ميمكسا يفول يسونين وكونجز okwangu yano kwanguiriza Sheikh Sharawi bwerezawe erokirize nabajuwadeo Allah basime nafi Allah finotu we birungi otusasire otusonywe bitakoze burungi oberengo kiriza byo tukoze burungi bi rahmatika wa fadlika innaka ala kulli shay'in qadir wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Takbir takbir Allahu akbar tulabe dobadde lonoso بسم الله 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 ونجاوني زبوت